mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugende maso no jegatako kigenda kuba kirungi nyo nekirala likinga video na kulolo ndege tunolile ama yuniago obe junior yo eliyitibwa akakopa obo obukopa ebisere bisinga obuyuni obabantu temwagala kubulya naye ate eddagala bulike eddagala eryamaanyi njagadde onakola era tunuulira obuyuni obwo kusookera ddala obuyuni obwo bulungi nnyo naddala ng'omuntu ng'olubuto olukuzimba ng'olubuto lwepika osobola okuddira obuyuni obwo n'obeera ng'olya ku buyuni obwo obufuna bulungi nga bw'obulaba n'obusimayo mu ttaka n'obulongoosa bulungi n'obuwaatako n'obuwaata osobola obuwaata nga tonnabufumba obo solo buwata ng'omaze okubufumba busibire ku mmere beera ng'obulyako bugenda kuyamba bulungi nnyo gwazimba olubuto buto nga lukwepika beera ng'oli obuyuni obwo bugenda kuba bukuyamba ku kizibu ekyo ogenda kuba ng'oteera bulungi n'ekirala nga tofuluma bulungi bugenda kuyamba okugonza olubuto lwo obeere ng'ofuluma bulungi kwegamba bulungi nnyo bugonza olubuto ate ekirala olubuto nga lubadde lukuzimba lutereera bulungi nnyo tetuddamu okuzimba kwegamba singa obeera ng'obadde obulyalyako olubuto lwo luba terujja kuzimba kukola mukka munda ekirala ogenda kubeera ng'ofuluma bulungi olw'ensonga nti bugonza bulungi nnyo olubuto n'obeera nga tokalubizibwa ng'obadde ogenze mmanju n'olwekyo mwemanyiize okulya obuyuni obwo bwe bayita obuyuni obukopa ebufumbe osobola okubeera ng'obunywera ku kyayi ku makya ne ku kyemisana basobola okkuteerako nga bubiri busatu n'obeera ng'obulya wamu n'ekyeggulo kwegamba buli lunaku osobola okubeera ng'olyayo nga bubiri busatu buna bw'otyo kijja kubeera ddala kirungi nnyo olw'ensonga nti obuyuni obwo obuyitibwa obukopa bulungi nnyo mu kugonza olubuto ate era n'okubeera nga buziyiza nga terujja kubeera nga luzimba olina bulya nga bufumbe ebufumbe obeere ng'olyako bujja kuba bukuyambira ddala bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri mwe bali kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugende maaso no jegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbeere bulungi mweraba.